Wotabadde Eh. Akatambi kagwa. Katambi kani? Nicole. Aish. Ate results bwe twazisaba zaalabika. Katambi. Mwana wa mwaka gumu kati awezezza omwaka ssanyu. Eh, alina omwaka gumu. Mulamba naye ennyonyi zitandise omukeeta. Nsaba Mukama amuwe omukisa omwana nga azirinnya okusinga nze maama we. Singa abadde ayomba yalibadde ayomba naga maama kugunu kuguno omulundi sigenda. Era sinza kuddamu ttambula n'essanyu ku nfuga gyanfuze. Luli ogwasooka yanfuga nga tugenze ewa kitaawe nange nensiima. Ne bajja bantwala e Dubai mu kayembe nga sirina abaana ne bajja bangulira bbiya mpaka kuwulira bubi. Bbiya ki olwo kika ki? Abantu b'e Dubai. Saba Mukama buli muntu amuwe kyayayanira. Nno nali manyi ogenze kukola. Oh, bali abaana bandaze omuhabbati. Nali manyi ogenze kukola. Bangulira bbiya nze nali manyi akayembe. Mu buyembe bubeera awo nga babuwanulako emiyembe. Kumbe kayembe kinywero nga bwe tulina mu kati. Kumbe eri wabaayo bbiya mpaka kuwulira buki. N'ogu oh bannaye. Nalongo Kitone akomyewo. Mama kulikayo. Nvuddeyo. Bitambula bitya eyo? Abaana b'e Dubai. Lugambo ki oluli eyo? Sina kyabagamba kubanga eh. Kitaga nga ntudde wamu. N'otunyumiza. Dubai nyina munyumya nga lutabaalo. Oh. Kiki ekibaddeyo ekyo ekyenjawulo? Kulya kuwulira bubi, kunyumirwa kuwulira bubi. Mpulira. Mba nyina akavidiyo zo kakyusizaamu. Anti waliyo kuzolanks. Naye oyo tinti eyagenderamu. Eh, naye bagenze gwo ne bansiikasiikamu nga muka omusajja wa New Shape. Eh, onyinayo akakwano kange bakayita kuzolanks. Kuzo kuzolanks. Eh. Era ddala kuzo. Kati kantutte awo ne basooka bampeeweeta naye kuzo. Anambuza Dubai ne nange mpaka kuwulira bubi. Nali ndi awo ne ndaba comment ng'egamba Nalongo. Eh. Yagenze kuliibwa mpaka kuwulira bubi. Ani yakyogera? Comment. Manyi abantu abaavu abo balaba. Mukama bw'akuwa obwavu aba akukoze bubi. Eva oba olowooza nga musiru. Kakati lwaki nandibadde enguluba n'essanyu? Ng'ovuddeyo n'okuduula kungi. No, abantu abategeera abo sikyalina budde bwabwe. Kubanga bo Eva babeera mu buli ky'okola kimunakuwaza. Abako badi y'ekigambo kyakola ki? Ati wabadde ogasse luzungu lumugendera. Anti. Badi what? Abakesa ekigambo kyonna kyassaako. Oba ontegedde. Bwe mba njagala kugenda kuliibwa, ssanyu wange mba nnyina omuleka ewaka. Nengenda ne nkola bye mba nkola ki? Tolaba nga aba musiru. Mpulira. Eh. Naye ng'olugendo lwali lutya ddwo tunyumize? Lwali lulungi nnyo kuba Emirates yandabirira, yawa omwana nga ebirabo, obuleesu, obw'okuzannyisa. Bannaye omwana nga abadde Mukama alhamdulillah amutwalira awo. Wali wagenda kukola ki ekituufu naye? Naye namutwala ku kya kumukuba bifaananyi. Biriwa? Bijjudde mu ssimu yonna ngenda kuweereza. Tujogeddwa emisana n'ekiro. Yes. Aba Uganda n'olinya Emirates genda Abaserina bampa ssente kutwala ssanyu kumucakaza. Mungu akukuba ebifaananyi. Nange era sibatenguwa ne ntwala ssanyu ne mukola ki? Ne mucakaza. Ewamwe waliwo eyasigalayoko ng'ali ku luggya. Ewaka? Tewali n'omu bonna baabawasa dda. Kyemanyi banaku bannange baliyo bagamba famire yammwe ennungi kuwasa. Munnange tuli banaku tetuli bulungi. Naye omuntu bw'akeeranga ku makya n'agamba nti Vicky zino ssente nzikuwadde gula essimu. Gule ki? Zigulengamu ssimu. Kati omuntu n'akeera ku makya n'alowooza ekintu ekyo nalongo ogenda owummulemu. Twala madamu ssanyu anyumirwe. Nange kye neebuuza. Omuntu ki oyo asinziira ku kyagamba mala gagenda owummulemu nga si bazze? Munnange yasinziira ku bigambo mbu bye njogera. N'aŋŋamba omulimu gwe nkola mu nsi eno tagulabangako. Kayimba kakafeero okajjukira? Kayimba ki? Kampala mu kkooti. Sikamanyi. Bwe yateeramu akavasi akagaa nti akabuuza ku bapatiriisi kalabise. Nze ennyimba z'edda nze siziwuliriza, nze ndi wadda naye tesikolagana na nnyimba za dda, mpuliriza Alien Skin. Twebuuza nalongo omuntu ava eri n'agamba genda muk'omusajja. Munnaye nze Vicky Abannayuganda bankoledde ebirungi bingi. Abantu bansiimye n'ebirabo. Tekuba kuyisa musaalongo maaso. No, singera yawasa kikazikazi singa tebakirabye tebakiyisa batyo. Kimwongera essanyu okumanya nti ndi wa mugaso. Nze kunkuba COVID. Naye aleeta COVID mu Uganda yava Dubai. Dayira. Kitegeeza munyanguyire naye yava China. China Dubai. China. Munyanguyire. Teyayitako eyo. Kati musuba tufunire Range Rover ebikka wano. Kati awa COVID tumutuuzeeyo mabega ekyo ne tukivaamu. Sinnafuna appetite ya mmotoka etali Subaru. Naye yo girina. Bwe naaba naye appetite ngifunye nga ngigula ate kyekigaana. Naye omwana wa mwaka gumu kati awezezza omwaka Ssanyu. Eh, alina omwaka gumu. Mulamba naye ennyonyi zitandise omukeeta. Nsaba Mukama amuwe omukisa omwana nga azirinnya okusinga nze maama we. Singa abadde ayomba yalibadde ayomba naga maama kuguno kuguno omulundi sigenda. Era sinza kuddamu tambula n'essanyu ku nfuga gyanfuze. Luli ogwasooka yanfuga nga tugenze ewa kitaawe nange nensiima. Joel yagamba Kaate ku guno. Joel yagamba muwe omutto mu Emirates yadde Uganda Airlines. Yakigattira akulabirira essanyu paka kuwulira. Tambula nja tambula n'aliyeete. Obafunira luumu n'obalekamu. Gwe n'ogenda. N'onyumirwako ng'omuntu omukulu. Simanyi oyagala bazzukulu. Naye abaana ne bajja bantwala e Dubai mu kayembe. Nga sirina abaana ne bajja bangulira bbiya mpaka kuwulira bubi. Bbiya ki olwo kika ki? Abantu b'e Dubai. Saba Mukama buli muntu amuwe kyayayaanira. Nno nali manyi ogenze kukola. Bali abaana bandaze omuhabbati. Nali manyi ogenze kukola. Bangulira bbiya nze nali manyi akayembe. Mu buyembe bubeera awo nga babuwanulako emiyembe. Kumbe kayembe kinywero nga bwe tulina mu kati. Kumbe eri wabaayo bbiya mpaka kuwulira buki. N'ogunywa. Ne bangulira kabiya akawoomerera awo. Kakati kasimi n'ofuka wano. Naye baaba Isima abonyebonye n'essanyu. Era singa abadde nga okusola. Singa ewaffe bali tebabewasa ne baggwayo. Nandibadde muwasiza. Tuvuga evvere, tuvuga evvere. Kakwano kange kabeera Dubai. Kaana kavubuka. Ensonga z'onyumya olumu zitubuzaako mirembe. Gibabula teze mbayita ntya. Ogenze tugamba eyakusponsalinga ogenda. Bamuyita Sebina. Sebina yagamba mugende muwummulemu atali baze. Otuuse eri atagenda n'abaze ate waliyo abadde n'essanyu okupaka kuwulira. Eriro Joel atya okuyitamu mutuufu. Ye yaleeta ekirowoozo kye. Ate nti teyaŋŋamba agenda Dubai. Ani yaleeta ekirowoozo? Omwami oyo mukumpa ssente. Mwami Sebina. Yaŋŋamba Nalongo nkuwadde ssente ezo. Nga nkusiima omulimu gw'okolera eri eggwanga. Naŋŋamba nze nali nnyinza okufa. Okusinziira embeera gye nali mpitamu mu kkooti ne mukyala wange. Naŋŋamba naye ku lw'ebigambo byo y'ensonga lwaki ndi mulamu era nzize okwebaza. Era ssente nazimpa ne naziteeka ne mu kamera ensi yonna yazikola ki? Eziraba. Kati ne mbange ne tutesa ne mugamba naye amazima nze nkeera mu bizibu nsula mu bizibu. Buli okeera ku ssimu ono akaaba ono bamugoye mu nnyumba ono omusajja yankoze kino buli kadde embeera mu kugumya bambi nga bw'omanyi Abannayuganda embeera gye tutambuliramu. Mpulira. Ne mugamba nsaba onzikirize ngendeko e Dubai nga ndaba ssente zennyongerako zaali ntono 2 million zokka. Okitegedde? Kuze baakuwa wayongerako bwongezi 2 million byonna ne bimala. Yes. Kubanga visa ne eyange ne Ssanyu alina okuba ne visa nange. Okitegedde? Ku tiketi yange bongerako eya visa ate Emirates ya bbeeyimu. Nga ndaba nnyongerako ssente za kwebaka kyokka nakulya oba ontegedde. N'oyitamu n'ogamba ka ŋŋende. Ate bwe natuuse eri ewa Yunusu anti ekitanda ne bampa ekitanda nga nsula nga Nabagereka. Yunusu ki naye abasajja b'omenya. Step by step we wabadde ebyokwebaka. Kati Yunusu step by step kyekizimbe bwe bakiyita. Step by step beauty center. Nedda totabula. Kye. Step by step Dubai. Not Uganda. Ati oŋŋambanga mangu entegeera. Kaakati kuliko olumu bazigaza Sharifu. Apangisa bakadaama. Kati omulenzi abeerawo ye bamuyita Yunusu. Mufunze ye landlord. Bambi babadde bantu balungi. Omanyi ekitanda nga kyensulamu ewaabaze 6 ku 6. Ky'osanze Dubai. Kyensanze wa Yunusu. Amasuka gali ameeru agatemagana nga zaabu. Nemuka omusajja neyagadde. Buzibu wagenze weka twalibadde tubuuza amasuka ago olese meeru. Muli neebuuza abampalana oba bawulira batya. Olina abakuwalana. Oba bakikola batya okuwala n'omuntu ng'abali mu maaso mayiro kakaaga. Obadde olina Oba kati bo abakuwalana. bawulira batya. Kati awo tetutale. Nze nandibadde bo omuntu ayeyagala ng'akola bimusanyusa nga nze. Nandibadde sirina budde bumuwalana. Walibadde omuvaako bubi. Munnange. Ondyo. Kati era wenyini ku step by step. Weekali akayembe ako. Mwe muli aka nga bwe tulina nti nga ku paka last year emabega wa H&M we wali mu Kebanguliramu kati. bbiya yali anzise. Wanywa Nga bbiya. buli muntu atuuka nagaa Nalongo bakuwe. Bambe nti bo tebaba tebatta okunywa. Nalongo bakuwe ne mbagamba nywa biwoomerera ne banonya ka Smirnoff ne bakaleeta kabe kalweki nga kawoomerera. Nanywa kamu Sanyu n'agamba tojja kunywa kalala. Kitegeeza Sanyu neyeekyanga. Toli munywi. Eno sisya. Gwe toli munywi. Ne mbaddukako bambi ne ngenda ne nkola ki? N'owummulamu. Ne neebaka. Kati webubadde bukeera ku makya ng'okeera ku makya kukola kino ndaba ku status oli na bazungu. Nkeera ku makya kukamba isima kati ntwala ku Dubai Mall kuba mwana wange ebifaananyi. Buli lunaku obadde kuna ku Dubai Mall kwokerera. Aa buli lunaku antwala walala. Kati ne mugamba ntwala mu ddungu waliwo eddungu gye balambula. Yes. Otyo. Buli lunaku abadde ne gyakeera okukola ki? Era musajja wattu nze mulumi obwavu kubanga bukyagenda takola. Tebamugoba. Yeekozesa abaana b'e Dubai beekozesa okuggyako kye sirabye e Dubai na kati kyannumya okugwe. Bagamba e Dubai waliyo abakazi abeetunda. Naye nze nvudde e Dubai nga sirye ku mukazi yeetunda n'omu. Hey. Ate ate bed space ozirambuddeko? Bed space. Abantu bapanga obutanda. Abantu bapangisaayo. Bayita bed space ya Dubai. Ebikolwa bino byebakola mu bed space beeramu kyenkubuuza naawe. Okimanyi lwaki okiyita wala? Anti bafumbirwa mu bed space. Kati omuntu yawasa mukazi we nga wansigo. Waki ate walu? Agenda kumusimba. Eh, aba alina yamuwasa nga alina ekyomukola ki? Ekyokumupiika. Ekyokumukozesa. Bakadumu nga gye mbadde nsula ya bbeeyi nnyo omuntu nga yajja kukola abanga yajja okwejalabya okitegeera buli 12 hours basaba 15 emitwalo 15 emitwalo 15 olunaku lubamu essaawa 24 emitwalo 30 emitwalo 30 omuntu eyagenda okukola batajja bikola ki kubisobola lwakuba kati nze bakwana bange bampeera ku discount nensasula ennaku 6 akadde kamu mu emitwalo 2 ennaku 6 kamu 2 nga sasudde ebyo ndino bya 12 hours okitegedde kati nagundi asula ekawempe wansi awo aba alinamu olandiroodi tamuwa omwaka mulamba n'amujooga okitegeera so kati ekibatuza mu bed space ano bed space eyo gye bazaala waab'e Kampala eno egaba maka malamba kubanga bed space eya layisi ya mitwalo 5 akasanda kambangamba mba ate keke waggulu empewo gyekuba akekaki kekalayisi kyokka abamu wano basula mu nnyumba za 10 okitegeera ono asula wansi ka 8 kubanga tafuuyibwa mpewo okitegeera so nti obulamu bwe bakoleramu balina okukola bwe batyo lwa nsonga nti ennyumba zeeri tezipangisika za buwanana teziringa zaffe zaawa mulina kwekwata bwekwasi muyoolerero teziringa zaffe ze Uganda naye era omuntu ateekamu ekitanda kye beebaka bulungi esooka emifaso gyeno mirungi omuntu eyajja okukola viki oba omwagala kusula mweri mazookoto gye mbadde nsulamu eyajja okukyala kibadde kiggwa oba olina okusigala ng'olaga oli kukazana ate bambi abantu abali abantu essente z'abaana abo abali ku kyeyo saba Mukama abonereze mufe nga muwunyeera tolina bakusisinkanyeeko bano bankuba kyeyo beeyo abantu bamiitinse kizibu ki kye basinze okukaabira olunaku lw'enkya kiba kyetaaga yambusaayo sinkanya abawala ab'enjawulo sinkanya abalenzi ab'enjawulo Kizibu ki mu bawala ekiri common e Dubai? Abawala bakaaba basajja, abasajja bakaaba bakazi. So ekitegeeza buli omu teri akaaba mirimu. Teri akaaba mirimu, buli akaaba akaaba mukwano. Tegeera, anti kwe okukola e Dubai abaana beegunjizaawo emirimu nga mali Abannayuganda tuli bagezigezi. Nze okuva we nagenda nyina wooteri awo webadde mpa emmere wembadde nsula nyini ku step by step ame omuvubuka erinnya linneerabidde. Nja ddibuuzayo nusu. Bannange bafumba emmere ewooma ebeera fresh. Olaba nze mbadde nga ali e Kampala blood. Wangi maama? Nga kibumba, nkoko, matooke, kawunga, muceere. Buli lunaku nga ndya nga ali ewange. Ng'olya fresh. Ng'eri fresh. Ngenda bajjukira, ngenda buuza Yunus. Ajja bakujjukira. Omuvubuka oyo amujjukize anti y'asinga okufumba emmere egyesigyangako mu nsi. Tokiwa, nja kutwala wali mu Katanga nawe ojja vaayo otenda byayo. Emmere yaabwe ebadde mpoomu. Annungi. Ebadde mpoomu nnyo. Obalekera kagambo ki abaana b'e Dubai abatasobodde kulaba naye nga babadde bakulinze? Abaana b'e Dubai nsooka okwetondera abo ababadde ewala ennyo be nasuubiza otuusaako eddagala ne siribakola ki? Nalaba ogenze n'ekisawo awo. Ne siribatuusaako kubanga bambi aba transport abatuukayo ng'ojja kuba nabalijja e Uganda basaba ssente nki? Nnyingi. Nnyingi. Naye mbasaba tukwatagane mpola kubanga Isi namulekedde eddagala eryo. Nsobole okwanguyira okulifuna kule mufunye off abazikola ki? Abazisaba. Abazifuna. Naye nabulidde bwe ndibatuusaako nga alitwala ayagala ssente empitirivu okusinga omwana z'abaguzeemu ki? Eddagala. Z'abaguzeemu eddagala. Kati ate baba abaasigala wano badde bakola batya? Kudduka ekibuye badde balifuna nebweyogerere balifuna ewa kati wabawa branch kwe balina okugenda. Yes. Kakati ate nayongeddemu ebirungo bingi nnyo. Bulijjo Dubai eyo nanti ninayo omwana omuwala gwe nawa eddagala nga n'aliwa mukama we nga obunene bumutta. Babwamubaguliza ku kyama nti ffeeno We cut cut the body, tusalasala ku mubiri. Nti ffeeno abasajja akakabaani ke mulaba muwuuba ke kabasiba ewaka. Ontyo. Naye oba ne mujjawo ng'akusimbikira amajiini. Akakabaani nga kalina mu nnyumba tekagayingira. Ne mbakwata bulungi n'aŋŋamba olaba nze n'amugamba tulina eddagala wano ery'enseke ng'omukazi tazaala. Kubanga tolugaanye. Ganye eddagala eryazaala. Ng'omuwalabu yagamba. Ng'amunyumiza oli omukozi. Omuwalabu. Nga nnessa mu ddene. Nga kulwaki tebantwala mpaka ku kaato. Nga akabaani kakola ki? Okafuna. Era nzize nako mu bungi. Akabaani? Genda guza bamaseeka kabaani? Nze nfa ku bantu balina maka, nfa balina abaana. Ate ffe tulina ne bajja baffe batuloga mu Bluetooth. Omuntu abeereyo ng'akufiirako nga tokola ki? Nga gwe tomanyi. Akulogera mu Bluetooth. Leka agende okulisindika. Nga balyekizitirira mu kkubo. Amazzi ojja kuntaako. Ng'ennyumba eri gadde lyokola ki? Ekimala. Aye no si ka bbeeyi. Meka. Kagenda kuba ka 50,000. Kabaani ki? Si ka bbeeyi. Kanjawulo nnyo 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 nnyo. Naye ogwo omuti gwe bakolamu obubaani ngumanyi. Waliwo tugenda. Tebagukola na mubajjako bujja. Waliwo obubaani bwa nsi 12. Bulimu ebika. Bungi. Sasa kano ffe ke tulina mu Mabira Forest kalalamu. Gasiya mwerere. Olowooza lwaki akabaani Lwaki ovuma ebintu by'eggwanga? Olowooza lwaki akabaani kandibadde ka bbeeyi nga kiro yakakadde? Ewa. Katalina kye kakola. Wano ewaffe? Yempo kajja. Kiro y'akabaani yakakadde. Olowooza lwaki kandibadde ka bbeeyi okuva ku yoleko nga tekalina kye kakola? Lwaki? Kubanga olaba Vicky osaana nkutwaleko eri ewantu. Nedda. Ffe ne waffe obuwanga twabudibya. Bali abantu baloga misana. Wangi? Ayi natuukawo ng'omutwe gunnuma n'aŋŋamba wait wait. N'aleeta akantu n'ankola bw'ati ne guwonerawo. Kaali kaki nsiriba? Kantu yakateeka ku manda. Balina eddagala egganda erya nga bw'olaba nga tulina eddagala ery'ekinnansi. Naye nga bayiteeka mu bubaani. Ne weenyokeza. Oba oluganda olwo olutegedde. Mu bufunze bakunyokeza. Oli omuwalabu mulabe edduka. Ebintu byabwe babyesigaliza naye ffe tusiwala. Tutugula mu pharmacy. Buli ekyaffe tukyegobyeko. Kubana leero ngenda kukozesanga mululuuza naye kakasa nti tompabya. Kati akabaani nandibadde sikatambulira lugendo ne wano singa tukayina. Anti otuuka wali ng'oli ng'ayingidde mu ssabo kale. Nga bantu bangi. Nga kali akabaani kasuse kangi nga oyinza okukuza ddagala gganda. Mu ssabo mubaamu akabaani. Kano sitokalabangako Vicky. Nanti mu ssabo mubaamu akabaani. Simanyi. Kati nda kutenda bulogo. Anti ate yanze bwe nfuna ekintu kinagisa okuyingira essabo. Ologa. Era ndiyingira. Lwaki nze ndi muzadde. Olungi nga lukwata omwana wo nga bagamba nti lubuze. Nga bagamba omusawo amuwonya ali Masaka ngamba sijja kugendayo. Olina kwanguwa. N'amafuta g'abano ga bbeeyi. 5 4 eri tuli ku 5 2. Babbi. Yalina GMC Kyagulanyi gye yalina. Ana eno y'amaanyi go kwebyo. Maye ezo ezimu. Tuba tukyaliyo mu bigi. Nalongo siibula abantu. Yaya alina GMC agimpisaako muko. Abatulinda nalongo tuva mu Subaru tugule GMC. Njagala Subaru. Y'amaanyi. Eyinza okusooka okubaako byekutunza nga tugigula. Njagala ki? Subaru. Situagala. Tusiibulira abantu. Obakitegeeze nga bw'okomyewo. Kale emikwano gyange nkomyewo. Akabaani nkaleese. Abazadde mujje mutangire abaana bammwe ebizibu. Kubanga bo abantu batwagaliza biki? Bibi. Batwagaliza bizibu. Omusajja yekka atanywa mata tagenda kufuna ku maanyi ga kisajja. Atanywa maki? Atanywa mata. Lwaki? Anti gwe ogenda kujja enkya nga neeseetinze. Kano akadagala k'abawalabu. Nalinga neebuuza lwaki balina appetite nnyingi. Lwaki bawomereza biswiti kadaama? Otegedde? Ate jjukira bo banywa amata ng'amazzi. Kati kano akasano olukakwata ng'akassa mu mata. Ng'alyoka akyamuga mpaka kuwulira bubi. Nako saakalyazaamaanyiza abasajja ne mbaleeta. Bale baswiti kada waliwo kiswiti kadaama ekikomyewo wano ngezesa akadagala. Kikyala kiba ne appetite eri waggulu. Kiba ne appetite ng'eri waggulu nnyo. Era omuntu yenna nga tanywa mata. Eddagala toligula. Eh, kiba kikusaze. Kiba kikusaze kwali kwalira mu maki? Mu mata. Mu mata mpaka kuwulira buki. Mwe, ngenze kunywa kadagala mpaka kuwulira bubi. Nalongo wange nga ye yakaleese lwaki sinywe kadagala. Oh, gambe nze n'ebintu bingi. Abo abakazi abalina fading spots. Aha. Mbaleetedde bu Dokita Lusheri bu. Kakati wulira Dokita Nalongo Lususu. Abasobola obwefulira. Katukutume Dokita Nalongo Lususu. Nja bubalaga bagende babukole ki? N'abenseke mu vidiyo nali balaga. Bw'awulira nga kikubuze kola ki? Kyenoonyeze. Jangu onnoonye. Saagala nze kufiira ku bantu. Njagala mbawe nga nabo bwe beenoonyeza. Mbagyeko engalo nze. Ntegedde. Kale Nalongo ali Kampala, Kyaddondo, Kyebando. Ah, munoonye nange munoonye. Nze jasi bw'abaawo omukyala ng'ali ku kyeyo. Nze nja okukola airport pick-up mu Subaru. Subaru eyani? Tonyingirira bwe mbako n'emboozi z'abantu bange zenyumya zitwaliza. Wamma wabaayo omukyala alina ng'obadde okuba kyeyo. Obutasukka kabale ennaku mmeka akako mu mata mubiri. Wokanywera. We kakolera kiwedde naye kakasa nti flight yo ya kiro. Kakasa nti flight ya kiro ensonga ziggwe nze nkunone. Free delivery nze nku delivery ng'okujja ku airport mpaka wammwe. Bano abasajja balina eddagala toli bamanyi.